Wana mwaku pomiso muziki. Aye ni yakutoka musayi. Yes, we na kumusimu. Ogambo tia. Yesu. Mukama yeba ziba. Awe kwe chitibwe banga liyo na. Soko babuze kaba tula ku uncut kala kata. Awa tula ku uncut vandai mikwano. Sanyu sobala ba. Bandai mweba ni kumpa gira kuchifuru change. Kwa hizi danga kuku yeba za. Neze wange nsiba muku yeba za. Mtumia. Mbatu nanu batu nuliranga amba. Tianga mutufu vajja. Njega na ntandikire wo kuliste oje bogedde yaba yimbi ze sente ze baba bookinga waliwo goba wayiriza goba sedde oba sente ze zo zimara e sente zo buserete zilabika akakadde ke kasere obutano bwe busere ebiri bwe busere goba ku bookinga meka ebyange bya Yesu tula kumeza tutese Na wali wa negotiation. Ya, tula kumeza tutese. Clever Jim, engeri ntigo, tuwa netu mwanyi interview bya Yesu. Bya Yesu ya wite loku jaji yangu nga buwodi. Mwechitio. No kugamba, tukati mubende jangu, no vuga buvuzi nengwe mazamu kama kulembe. Utula kumeza, haba kungana wabili, haba kuholeli nyali, haba wa muna abu. Utula kumeza ni musaba na kugamba mkama weba, yeba zibu. Na kugamba muna ize, ndi mgolo dieri wansiji, tukulebi furunji, nyagalo kutuala. Ni mtu anagamba, ndi ebala, mu buzibu tebaji kola weba tibetu tugenda okola mwana tijengenzo genda bwechi tuchiri wali wabanku bile simu ogende ejuba ne mbulira yo ngati masimu kati nembi ko wanjagala meza nobula ne mbona abone layo bakuyita ogende juba ngakuba kuyise wisi ngono wagande simu ajikubira noja aneda sebo rudi okuva ku kivulu kino mukama chicha koledde notula onogama nti mutufu mukama nze namu obulambu wange bonna kati mukama buli kimu mukama Akoze ebintu bibiri nga bibiri ekivulu kyekisoose ekivulu ekyo kyo kirabikirwako buli muntu ali eyo nti mutuufu mukama Yesu yakolera kiriva gy'ekivulu kuba nina mukwano gwange mupi yakola oluyimba tuli bulungi ne lunyuma ne mugaka kati kyetusigaza leka tukole konsati abawagizi bange balabe kiriva gye ngaakuba ennyimba ze zonna nanga mbala akasende kenya te kamala kuva kivulu tugenda bikola bitya ate nga mbyagala nambooli nangamba nti ni mugaka kuva na leero onyambye nnyo oli mukwano gwange Ya tuchari babiri. Neeche, chinyo chonchi saba Yesu kufuru wa lila nkolele chivuru. Kupachi kakasi duwa nituteli ya jachi nkolele. Kale echo kama chankolele decho chinene. Chichia sinze mbula mbula. Isimai solo chera bila. Echo kubiri. Mukama zampadde chilabo echo butukirifu. Echo chilabo. Otukiride. Bubanga tofunye butukirifu. Jasiga langi. Toina kwa yadaka, mogo yadaka. Anti bagambi, gastolangi antu ulimutu kufu. Ubalu langi antu ina chivi. Tebali yuko musanga bali mu Yesu. Clever je, tuva mu bitalo. Omugezi Humphrey Mayanja ya tuvuddeko. Chimanyidwe nsi yonayo nanti olina oluganda ku famire ya Mayanja. Sicho? Tungate tuwakula mimkuzika. Muna ino bora okunegana. Na ye mujagala musoke nga temunambuuza kibuuzo kya kubutaziika. Musoke mubambuulize bonga tebajja kuziika maama. Tetwamanya. Bitalo. Lindako. Obutagenda mulumbe yadde okugenda obutagenda ojasoko obuuze ekyo olyoko obuuze kati wanyiga nto kuba tebajja kuziika maama n'otusalawo nawe olemegenda ziika muganda Humphrey tabadde muganda soko omale kubuuza ekyo okubabuuza obuzibu bw'okola mwete mubabuuza anti mbadde manye engeri gy'oli omulokole kati nze mbadde ne mami wange natuuka okulwala nga ne ku kivulu zirukayo kujja mu jjanjaba naye atagenze okutuuka okufa nga n'endagaano z'enkoze zinteeka mu kkomera owulidde iye Kakati bote balabiseko musoke mbabuze bukuba ngo kuzika munaye kirumye bo banzikira ko mama mumara babuze ekyo mbade manyi nti nengeri joli omulokole Bible yekubiriza okusonyiwa nokuletinga go obusungu nogama togende mase kuba mu baluganda baluganda bagamba bita bikonagana tebe oyino kubango oyino musango ogamba okusonyiwa anti kati obusungu obwo nti enjuba tegwayo nga tonna bakusonyiwa muntu osonyiwa emirundi musanvu olunaku yes naye si wali n'omuyambikidde era abambikidde ye mwaba tv abambikidde era badde bandoopera buli kama Humphrey mulwadde ate nga bagala tebagala yo bantu mwe mumbikira nti Humphrey kati afudde toli ku social media choga toyina simu kubeera okugamba nti bannange bino mbira byono muganda wange tekyetaaga nakumbikira nti omuntu ankubire simu kakati atenze muganda wange yangamba nga mama afudde yangamba nti munayi mami afudde muganda yangamba mami afudde muganda wuchi nga tayise ku TikTok nti bamikwano kungamba nkugamba bote bambikiddeko
nti mama afudde. Musoke mbabuze chenkubuziza omujja kumbuze. Ndinda ko ne mbulwadde waneno te wasobola kugenda ye wa Humphrey kumulambula ko kumanya nti munnango obulwadde bukutwala kutya olyo tembere tambule tya. Gwe ekyo kyonna kyonna ojja kusoka ku. Obusungu buddayo wali. Ojja kusoka kubuuza nti mwe mwazikira ko mama wa Kirevaje mwa muzikira ko Kirevaje. Kati ya ujia kumbuza. Kati wasalira woda la Kirevaje mwaulire dala ntino kati sicha alimu ganda waba kamidio ni wama yanja family. Okukole, okuwa saganye mirembo bulungi jendi. Mr. Mayanja ngamba vamu kufamire yange. Ile jerinya ya family. Iye, kati muna ye sina we ntandika. Ye chigamba die, chunga de tuwabi manye. Haa, deati mwemuga. Ya kugobera dala mu family. Mwemuguza. Haa, kati gwechevo manya, unewe mbanga na gobebwa. Gwecho umanya Yesu ya nonda. Katate siina kufamile jienkabira. Okujako kuongiro kwa saganya. Ya kugoba kuruno lotu wala dukuba sujukira wagenda yone weto nda netulogu za antino muzeo. Ngoe nkolo limba la dogo liafuluka. Mboba lozo limba luabwe. Mzuna nga vamuvao kufamile yande. Bo wakole dogo liafuluka neba kugamba ntu. Ye gambiali vinji nyo. Kale katinange wange. Bwombuza nti ulashiti wagenze kuzika soko obuze na aweri kuba kati gwombuze langa TV nira boto jja kufuna kivaje bali bwakusoke bakubulira nabo nti wai mama wakirivaje mwamuye kirivaje mwamuzikira ko mama we ne kati uloza abantu bakujajinge ku nsonga zeno bogga tibabitegere kubango ngabo nakugambye nti muri ba Luganda lene bo tunuli abantu bali eri mufanagana muri ba Luganda kakati abantu to kitutte tuchile mante mtu wakina kutuwa labula lobo kujajinga wala anti tuwazika mtu muganda huo. Anze mama nkufulile. Nze bade na chayi wada. Yesu janonze. Yesu janonze. Yanga ampade family. Chikachi tukufu. Inaku zino kubwa muziki kwangi na kufulile anjiri. Kile vaje. Che chitufu gwechola banti chino chichile kache chatu wawula neba familia ya Mayanja. Anti kati mche musoke mchibuze chufu. Mchibuze anzi. Mungiroku gamba. Mungiroku ntekeri nyeri. Anti gwego tui inawa. Neba inawa tujabale tu rabo. Chisoke tutekiri saidi ya. Mungiroku kubabu uze cho. Wakuba akayimba anti ensonga nensiteka nemu wa mauli lebi chibichi. Akayimba ko. Keko kogami degoli ya fulu kubaka wakubili yako. Ayo tulibulunje. Balita tulibulunje. Tulibulunje. Tula wanga ne tulibulunje. Yo message ya liye. Directi kumutwe. Kati kankubileko. Olunakulumu mchala wangi ya ngamba. Bweno chanza la wanenze ndete mirembe wano. Kakana angi kukumuga abatia. Kati umutima mukama ya nyigavulunje mirembe minji. Obusungu nga tujjeko wali eri ugamba nti baziika maama wo. Obusungu obulala bwandibanga bwava n'okubeera nti tebajja ku kivulu kyo nakyo kyakulumamu. Ekivulu kye bwange kyandaga nti kakati munnaye. Bw'oti bw'oyimiridde. Oli kati ka kibiriiti. Yes. Naye tolinayo ssuubi ligamba nti otule wansi ne famire eno mudde ku terms entuufu. Tewali kyenyinza kukola okujjako nga mukama yakiyingiddemu ekyo. Ngeri gyoli omulokole omutima abagamba nti usonyiwa ufune emirembe ku mutima toyinayo suubi ya doligamba nti wadde bango ba mu famire nze ngenda kuyimirirana okwanikat ngambe nti bannange Mayanja famire baganda bange the door is open ronaldo musubira okudde wange anzi natuuke wakera mwanda bakuma vivi na mbetondera kubabulako banga dene yes na ine songa nyi nyezo okwogerako ne bangamba bobozo okwetonda tobako choyogera. Yeah, kati bwechi to bwechiri. Kanyange yujembera mbeyo ne Jeremiah wange. Nembeerayo ne Yesu wange tubeera yeyo. Temutera kusisinkana koko either kubivulu oba mwina pate zimwe zibagata. Temutera kusisinkana koko yebo okera ku matano basisinkana. Nalimbyagala nyo si wange tebiliyo. Bobe batakwagala. Sijja kugamba nti banjaga na gagma da baganda bange ne isi mikwano jange. Okay. Yes. Clever je. Ogeze n'ogamba nti mu Humphrey bakubuuziza nti Humphrey wamanya ko nti obogena yo kumulaba nti mradde. Okoze statement n'ogamba nga bakugamba tebagala yinyo bantu. Yagona ulira kuwera ku TikTok nga bakiyogera. Muzeyi bwana bakibulya nga muzeyi yowulide nenze banganye bangambi baba kino na kino. Kati nno gwe muzeyi rumba
Gendo olabe omulwadde bangambye ali mu nyumba teri bakizayo muntu kukwenda. Oyogedde bulungi otugambye social media tekeera ku makya neyekubikira. Ate wakira ku makya n'okkiriza social media kutegeeza nti eri tebakkirizayo bantu. Tokiraba nti nno naawe just olimu omutima oguganya okusonyiwa abantu okuba nti waganye buganyi ogenda okuziika muganda wo. Nze nkubuulidde ekyange. Nabo baagaana buganyi okuziika maama. Kiki kyosinga okujjukira ku Humphrey nga muganda wo? Kyosinga wasinga okumumanyirako oba ekyali kisinga okuba nti wali omwagala? Ffe tubalina ne Humphrey nga tuli baana bato. Nga kimumanyiiko omusajja alina obwongo obuyiiya makanika mulungi. Naye recent twasemberayo bali bakansi b'okuverira nga nakavaayo twasinkana ffe nakuva ogwo ng'ekyaliwo entebe. N'angamba yegwe convicti. Oyinja obusudde tebagenda kati tolina kwesiba okuwa pulezidenti tolina wentandikiro kiwulira ekyo nti babakusibyeko noba convictinga tosobola kwesimbawo emboozi yaffe weyakoma ne Afro okubanga gye tunasemba okwogerako naye olwobanga ki dene bwe mwakoma okwogera toddangamu dene kuba manziwani namukuba 2-6 nava 2-6 kati 2-5 nga gwako lwe naviirayo dina mukati wasemba okwogera ne Humphrey Biri mukaga, biri etano nga gwako. Biri kumi netano, biri etano. Biri mukaga. Biri etano, biri etano, si biri etano nga gwako. Ate ki kyotagenda kwerabira ku mugenzi? Kyotalyerabira? Nze baganda bange bonna mbamanyi. Bonna mbamanyi. N'ewaabwe mmanyiiyo. Ewange gye batamanyi. Kati senga bakera ku makya okujja ne basalawo bakwetondere byonna ebiyinza okuba nga byagenda bukyamu. Oliredde okubasonyiwa mu moving on oba toli. Simanyi mulwaki mulabanga musango nti waliwo omusango oguli awo. Nti abaluganda ekyange ensonga nazikwasa Mukama abirenga atuwumba atukwate ku mitima. Kuba olwali ne bennajja ne mugaba banna ABCD. Naye Mukama wensabisaale tuka mukwate ko nno. Tereza nno. Clever G, abamu bagamba nti oba wagwa ddalu. Nti olinga atali bulungi. Nze ddalu siryegaana kubagamba ekitabo kikugamba kati nti bali bayita balalu kuba emboozi yamwe esukka ku emboozi endala. Kati ya. Osuubira okukola kyaki? Kyaki baazimba dda kyaki. Mukama waffe yazimba kyaki. Ngambe eyiyofuuka omusumba preaching. Tolina kyaki yogenda kuzimba wano nga Mukama waffe yazimba mpozi ng'oli mu kumuvu. Togenda kwetaga togenda kwegatta ku Pentagon. Munange mbere ku omwaka wakanya kya Yesu okubanga yazimba kyaki. Ati kati tulina okuzimba mwe tunasabira. Oyina kutegeera bulungi nti Kristo yajja mu mubiri. Oyina okitegeera bulungi nti Kristo yajja mu mubiri. Pastor Kirevaje waliwo wanangamye. Era pastor waffe ye Yesu. Buli lw'oyita pastani okutegeera tekujja kujja eri Mukama waffe nti Mukama waffe. Yesu kati bana beeyita bapasta bonna beerimbika bwerimbisa. Balina okuwulira endiga nti tuyina Mukama waffe. Nze taata wange yangamba mwana wange ku nsi wano Mukama waffe ye Yesu. Engeri akatale kaka ndina bakuwummulamu njagala ombulire Yesu lemu engeri gyosoma nnyo Bayibuli n'engeri n'egyokkiriza nnyo Mukama essaawa eno. Njagala tuweeyo ekyawandiikibwa ekigamba nti ekibi kisasula kibi givaasi ki eyo. Nze kyemmanyi olunyiriri Tito 1:15 egamba nti eri abalongoofu yonna birongoofu naye watali ekyo buba bugwagwa. Chali kwa nikati kalakata with me, your girl sandralian together with the beautiful mentor gata kwa yeah. Clever jail omukulu omusumba wa omusumba wati like omusumba clever jail yizo kwa omwana wa mukana omwana wa mukama oli musumba toli musumba kama mubyogere epola kubanga okuvola mwe mutukuvu echo gote guli sonye no. Kakati omusumba ye Mukama waffe Yesu. Nze bw'okolanga kyaki ndirwedde okukwata akabbo ngenda kusolooza nga ssente. Ompita yange tojja girabako naye ojja kulaba ya Yesu. Amatafaali. Amatafaali mbadde ninaga entaddewo nga gakusonda kamotoka kange gye nva wa video. Naye kayita nsi okumanyiza studio yange waggulu. Osabira wa? Papa fe tukkirizibwa okusabira mu buli kifo. Mu buli kifo. Waliwo abuuzizza waneno Clever. Mu maaso eyo twewejjusa okubanga tewaziika muganda wo. Kati sejjusa kusisinkana Yesu kuba yagumala bonna. Sejjusa kusisinkana Yesu kubanga yagumala gonna. Ate nange nsaba. Ne baganda bange nange Yesu abankwatireko. Iye.
Baba, Buno buchabuzi bano tuyita mu bingi nnyo. Ensozi n'ebiwonvu mbulirira wange gwenzadde. Tekigaana waabo bwe kutega matu. Nabonaabona nnyo nze wali mu buto. Ensimbi nga ziwedde weewaffe. Muzeeyi waffe bambi natetenkanyawo. Naye nga byasibate byebikutuka. Embeera y'ensebako gye kusindika. Ne kutulugunya nkugambye ne kunakuna. Nga ky'olina okkola kiri kimukola nnyo. Tewira biranga nze ye message yange bino byenkugamba mwatumbijja ku mutima wali kusonda yo mutima njagala okulengoli muntu wa mutima omutima gwagaliza ewaffe tweyawulamu mwanange tweyawulamu sagala kikutukeko nawe kunganya baganda bu akakayimba kapya nakuze enyimba mpya kati enyimba mpya ziri satu zikwatagana ku kishiriwo kati anonze enyimba zange zonanga boziraba zonanga bo uliya we bali butanswaza atambula ne ku bya somero kati nino limbo pale nkoze dawa ne Carolina video kati ino latest tusoke tuogere kweno tweyawulamu dege kitegeza kya kulumenye to the extent into soba no duk bamolu yimba okulaga omwana wonti kwega matobera nga fente waffe tweyawula yawulamu nati zengezeza ko kunganya abange kiganye kati ya hizo chikolako tebeyawulanga ai message ajiwulire kato banga mna ya oli mukule kachiramu kati Yesu wali Yesu wali chivambya ne bigambe biseme mubirenga na bigambo bitandika tukira kwa nebisembayo we wow music wa bafani bo bategeze bagen bamusanga wa YouTube yangu cha musanga ku YouTube yangu nteka yo music yo mpya nteka video mpya ku Clever J Yesu ya leta ne gundi platform ila ya Clever J Yesu ya leta ye mpya ne ku Clever J original awo sanga music wange ne nakungenda kateka mu dakika 3 ngenda kubanka loading zeyo okay we bali nyowe bali edala Clever J no resonga yo munange mutukize tubalekere papa message semakula avudeyo na atabukira abana aba Clever J walabye kubana abana abavayo kuvula kabaka wabawulira abo ngugaye mukama tusasire kubanda byeko ne kubavuma katonda okitekere kitwe ene nsi bavumye okuva wansi mpaka waguru mpaka waguru tuswa defa abantu abali mu nso kubanga chovula tukugamba okoleki ati obulirira abana kati ndoza bakiwulide papa misa chimunanga vudeo na gamba nti abantu abo betaga okubonerezebwa wobula natugamba nti ye chikoza ati okubanti awanga idemu art industry ngali kutopa tenga akola chi respecting abantu antu kuzele miss papa misa chi yayingira ko mu nsonga za inga baganyo kunsasula album nangamba no kati omusajja omutwala kukomera kati olwa music obadotya yantu za wansi atela senga nafe wetu betukola simanyi buzibuji bwaje buterevo nyo buganda kwa mbucha ya tukuteka mwensimbi gata kwa Sky Pins Tours and Travel gata kwa MTN everywhere you go mkatuwele kereze msule bulonji mwena kanjeve mkame ranga tenina